Traffic police officer eyakubwa amasasi omusajja wa UPDF over the weekend aluzinze okugulu kwe. Okugulu bakutemyeko basobola kubanga bataasa obulamu. Byonna mbikuletedde ku The Buzz UG, naye tukugamba subscribinga onyigene kadeka notification osobola kubanga ufuna updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Mwena amaze kusubscribinga mwebale nnyo namwe abakyali ku The Buzz UG eyo mitundu byeggwanga ebyenjawulo gye musinzira okutugoberera. Mwebale nnyo kubanga mukyali ku The Buzz UG nafe tuli kulaba tubatuusaako updates ezenjawulo. Over the weekend, nsubira nakola story enu ne nkugamba traffic police officer omusajja wa UPDF yamukubye amasasi mu kugulu. Era ono traffic police officer amanya ge ye Robert Mukebezi. Robert Mukebezi gemanya ge. Omusajja ono yakubwa amasasi omusajja wa UPDF oluvannyuma lw'okufuna obutakaanya side za waliri entinta. Wabula esawa zino amawulire agali ku ground getufuna galaga nti omusajja ono bamujeko okugulu basobola kubanga bataasa obulamu. Oluvannyuma lw'okumutu ala ku Mulago Hospital, Mulago balaba embeera ng'etabuse era ne bamutransferinga ku Victoria Hospital. Asobola kubanga afuna obujjanjabi obw'enjawulo. Wabula abasawo bagenze okulaba ng'omusajja ono obulumi ali mu bw'amaanyi nga bwe nakugamba nti yakubwa amasasi mu kugulu. So decision gye bakoze abasawo basazeewo bamujeko okugulu asobola kubanga afuna obulamu kuba omusajja ono abadde mu bulumi bw'amaanyi. So yesonga lwachi abasawo bakoze decision omusajja ono Robert Mukebezi traffic police officer bamujeko okugulu era asobola kubanga awona obulumi bwalimu obwamaanyi n'okutaasa obulamu kuba abasawo bagenze okukiraba nti singa kuno okugulu bakuleka omusajja ono kiyinza okumuleetera obuzibu bw'amaanyi. So yesonga lwachi abasawo bakoze decision yeyo ne basalawo bamujeko okugulu. Omusajja ono tumusabire nnyo omusajja yakeera ku makya agende akole neeraba. Musajja munne nga bakola emirimu gya government ate bwamutuusaako obuzibu obw'amaanyi. Ono musajja wa UPDF yakuba traffic officer ono amasasi ayitibwa Major Alpha Okuwa. Era ono kigambibwa nti ono akola ku headquarters za CMI wali Embuya wabadde akola. Era we yava nasobola kubanga kuba omusajja ono amasasi oluvannyuma lw'okufunamu obutakaanya nga bali side za wali eri entinda. Wabula essaawa zino akyanoonyezebwa. Omusajja ono yadduka oluvannyuma lw'okuba traffic officer amasasi wabula bagenda mu maaso n'okulaba nti bamunoonya basobole kubanga bamuvunaana emisango gye yazza. So embeera yo sofa bwetyo bwe kyali era okusinziira ku eyo embeera eriwo oba okusinziira ku scenario eyaliwo over the weekend ng'omusajja wa traffic bamukuba amasasi era ekitongole kya police bavudde ne bagamba nti bagenda kola ekisoboka kulaba nti buli traffic police officer bamuwa pistol oba bamuwa emundu musobozese kulaba nti akola emirimu gye n'okulaba nti yeekuuma. So police egamba nti sawa zino bali mu plan z'okulaba nti buli traffic police officer bamuwa emundu nga bwekimanyi nti ba traffic police officers abasinga babadde tebabeera na mundu. The Buzz UG kwetukyali okulaba nti kutuusaako updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Mwena amaze kusubscribinga mwebale nnyo.